Yes, nathemba ndizakonyowana ku kandi films banange nyango muwerezawo prosi kandi The Black Queen omowenti nenga twolekedde amawulire ga Winnie Nwaji n'omwami gwe bayita Bizzy naye nga muyimbi we Natete era nga claiming okuba nga ye taata wa Destiny. Ekibuuzo we kijjira taata waffe taata Destiny, where were you for all that time okubanga omwana akuze okutuukaawo nga tetukulabangako? What makes you to be a dad banaye sigamba nti oba ki oba ki, nize ndi ku saidi ya fire baby. These people have fought for their life. Omukyalo no Winnie Nwaji alwanye okubanga omwana we afaanana bwatyo, okitegeera? Era byakugamba nti akoze kinene ennyo mu bulamu bwa Destiny, taata kyatakoze. Kati essaawa ya leero taata ajja akola ki? Ajja asaba omwana we era bitimbwe era amwagala nnyo. Kuki? Ku ddiiru ki? Era yazze olunaku lw'ejjo n'akaayana nnyo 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 era bamuwa omwana we, era omwana we amutwala gayo yombo muyimbi alina akayimba simaka ndi mulokole, era ng'omwami ono mukubi wa raga yeeyita Bizzy Natete. Akayimba simaka yeeyita mulokole sima bwe bityo bingi bingi awo. Naye nga Winnie Nwaji awera nkolokooto agamba tojja kulaba mwana wange, ne bwe tunaagenda mu kkooti nja kuvayo abekkooti mbakubyeko. Naye nga nsoke mumbuulire tuli mu 2024 oba twayingidde da 2025 banaye tetukyali mu Uganda banaye. Anyway, congratulations to our own pressure 24/7 yavuddeyo mu kkomera emisango bagimuggyeko era kati ali abutaala, okitegeera? Aliira ddala butaala. Ngenda bateerako vidiyo maaso awo mugirabe nga omwami alumbye amaka ga Winnie Nwaji njabeera, era nga asikari amugamba Winnie teyakugoba wano, Winnie Nwaji teyakugoba wano, lwaki ojja ozunga, kiki ekikuzunza? Nagitekayoawo maaso mugirabe. Naye mbutuufu ddala ebbanga lye bamaze omusajja oyo nga bwaba tannakola achievement nga talina oyo omwana, kitegeeza ate kakomye omubulamu bwa Destiny, ate omusajja agenda bbeerera ddala feriya kubanga bw'aba nga akyasobola okwambala suspend eyo buli bifaananyi bye yeekobya. Kubanze buli kifaananyi kye ndaba kyeyo suspenda. Kati abaana bano ka munvume naye temujja kunvuma, okitegeera? Winnie Nwaji akakana obusungu asonyiwa omusajja oyo. Bwana amala okusonyiwa omusajja oyo akole ki? Ajamuwa ku mwana amulabeko waki ne wamuwa ennaku bbiri genda yali kutaatawo akite. Kubanga Winnie Nwaji wadembe okukyusa omwana taata we yenna gw'aba ayagadde, because kyaba awulira ayinza n'obbanga omusajja yamuyinako obusungu bungi kubanga tetumanyi bantu bano gye batandikira. Mumi what I heard nti gayi yali ku university nga Winnie Nwaji ali mu vacation ya mikaaga, okitegeera? So Winnie Nwaji wali mu vacation ya mikaaga n'afuna olubuto. Bwe yafuna olubuto gayi n'akola ki? Nga omanyira amalala g'abaana baba kampasa biki, ndyoza n'amuyisa bubi. Winnie Nwaji n'adda ewaabwe mu kyalo era maama we n'amugamba okomyewo, taata we n'alabirira omwana oyo n'alabirira olubuto lw'omwana oyo. Yalina mukwano gwe by then bali bamuyita Irene, si muyimbi, talina mu social medias naye nga jjo ali bamikwano bati, okitegeera? So maybe yamuyisa bubi kubanga bino ebintu bya buntu, njagala mukitegeere. Naawe osobola obeera n'omusajja eyo n'akuyisa bubi mu heart break zonna ze wali ofunye, ate yoyo n'esukkako n'ekuyisa bubi, okitegeera? So weemuyisa obubi n'alagira nti gwe toliraba ku mwana wange. Banaye bino ebintu bibatuukako naddala abazadde. Kyenneebaza ku Mukama kyeyayamba Winnie Nwaji nti yamuwa omwana omuwala atagenda kukeera kumakya amugambe nti maama njagala kulaba daddy. No way. Singa abadde mwana mulenzi yandibadde abanja ekika kye, naye muwala. Thank God wazala omwana wama Winnie Nwaji
Fire baby waffe, I'm on your side. I am on your side. Mukitegeera. Nze sagala basajja bebuza amagezi. Kuki? Kati sebaze avuddeyo tumutende. Ate kyendabye that guy is making a stunt. As I just manya akebera omwana awininu simanya amukayanire mu buwembu tumutegeere ennyombo naye muyimbi aveeyo tumunoonyerezeeko. Mbwera tumunoonyerezeeko tumanye ekyo kyakula fuke famous naye afuke serebu nga tagambwako. Bwe muba munoonya erinnya muyinoonye mu ngeri ndala okitegeera muleme tunoonyeza mmanya g'abantu balala. Kati azze avuddeyo mu linnya lya wininwaji Ismaya Gala Destiny watu naye nga temwerabira kusubscribinga mmwe abatalina subscribinga temwerabira kulikinga kusharinga nokukomentinga mu comment section okitegeera baddi yanyongera bajjukiza nti tugenda baddiramu bufirimu bwammwe obw'omulembe era nga vidiyo ya wininwaji yiyawo nga omusajja kayanira omwana we. Onoka yakanira mwana banange yakanira mwana police zeyata banange onoji yani olimba Ngalayira nti tali mulaba mukwano nze yamusindika era abatajja mulaba.